kulangira ala babati kula. Ha? Ena maliza na gati. Gali waka mula mula. Nagenda nabeera kiri nafuuka omutoyi nafuuka kino buli nzikiriza yagiyitamu mpaka lwe yatuuka omusajja ono nagamba nti nkwetegereza nakonfaminga nti Islam is the best religion with the worst followers. Why should we be worst followers yet we have the best Religion. Ekigambo professor kyayogedde wano nze ndowooza oluzungu lwange lumpadde kirala. Manyi n'ennimi nazo nzibu. N'ennimi nazo ki? Professor bw'agambye nti oyo tulina the best God with the best attributes. But he's not Emmanuel. He is not with us. He's not? With us, he's never with us. Or the Zungu was all good. What makes us the worst followers is never Emmanuel. The followers never emulate the best attributes. That is the Emmanuel. Why didn't come on, Because you can't have a God. Nakubulira kyali. Nakuganze nakola ki? Then nakutonda gobo bawampisa tosomesa mwana wampisa. Bwa wampisa, gotosomesa mwana wako kuba muntu wampisa. So don't even say he's never with us. Ekyo kifunyo. Abasoma oluzungu basobola okugamba nti oyo alumanyi naye talutegeera. Ezo yazitugamba nti aziri n'atugamba n'otugamba tuzikozese nga twogera naye senga tulina ebyetaago sima kiri faduuhu biha kati aba asomesa ki abagamba nti nga bwagambye nti wamu nze ndi wamu tuli wamu simanyi bangoberera ng'osomesa naye nkakasa nti bw'oba osomesa obwongo bwange bubeera very open because afterwards tugendeeyo mu kasenge ne tubaako ebigambo ebirala kaakati